your sergeant for? What brings you here? Kulokuna lwa wiki wede polisi Kampala mukadenge dumirwa Grace Nyanguma ya lumba lodimi ya salo ya siruku agumakage bakaliga okumulemesa okuyingira ekibuga olwekitese ekyokujjako mu myaka. Just going to step four. Mayors, gardens, you know what is happening. It's just a meeting of elected leaders. Lukwago yali akyanyira bannamuwulire bwe batyo abasigadde bamuvemege ne bamuyoola nga walaja na olwengeri gye baali bamukutemu. As my kids were being taken to school, they were subjected to horrendous bamuwala banyene bamusibira ku kira divisioni poliisi olumanya bamwongerayo nagalama gye bamusibira olunaku lulamba nga yembuddwa enkeera lukwago yategeeza bannamuwulire nti agenda kuloopa poliisi olw'engeri gye bamukwatamu. Kulaba nti batakangavula abantu abo baleese n'okwetonda ate ne kyenna okayibula. Kati olwaleero Lukwago asisinkanye akulira akakiiko akeddembe eri omuntu mu ggwanga Mendi Kagwa okuliza okwemulugunya kwe era ye ne banne bakwasa abakozi mu kakiiko kano babanyonyola ekyaliwo. Abakungu mu kakiiko basibye Lukwago ne banne babawe obudde okusobola okufuna obujulizi obumala kubanga enfunda nnyingi abantu bakoma okubawa emisango. Kansala Michael Zigwa yategeeza ne poliisi yamukwata okuva mu maka ng'ayagala poliisi yeetonde olw'ebikolo eby'effujjo bye bamukolako mulina okulya emigati n'amata ag'abaana be. Ndakumala okulya bayingira mu nnyumba ne basukusa abaana baali beebase n'omukyala ne baza buli kisenge kyonna ne batakumakuu ne bakona effujjo era asemberayo ddala okunti oboola ne bagenda mu firiji ne banywa amata ne balya emigati gyali ku dayiningi gyonna. Ye ssente wa bameya mu Kampala Emmanuel Sserunjogi oweddimba ategeeza nti ebikolwa bino bye batyobola ng'abakulembeze abalonde eri abantu be baweereza. Ekiseera kino ffe ng'abakulembeze nga naffe tuyisibwa mu njisibwa bwetyo ekitegeeza nti ate gye tutabeera ate abantu aba bulijjo bayisibwa mu mpisa esiga okuba obubi. Ye Lukwago ategeeza nti enkwata gye bamukwatamu etyobola ekitiibwa kye nga Ludimi era Ssaalongo era ng'abidde omuddiza poliisi mu ggwanga olw'okumutyoboola. Ne bankwata mu nkwata eye etyobola ekitiibwa kyange mu nkwata eyamufaako okuntuusako obuvune obw'amaanyi obulumi obw'amaanyi enkwata eyantyoboola mu bantu abampa ekitiibwa nga gwe twagala nnamba emu akwatibweko ye Inspector General Police mwami Kayihura. Agasekondi wagenda mu maaso n'okuwakanya okukyusa akawaire kikumubiri bbaka kagendereddwamu okulaba nga Pulezidenti Museveni yafuga okutuusa lw'alikoowa. So tusuubira omulundi ogw'enkya mwami Kayihura sikusuubira kuleeta bakifeesi era mu maka gange. Wabula omwogezi wa poliisi mu ggwanga Hassan Kasingye ategeeza nti abasirikale baabwe baatendekebwa bulungi era ensobi ze baakola bazinoonyereza ku abamaliriza okukola omulimu ogukuuma abantu n'ebyabwe. We must make sure that Ugandans are safe, they are secure, and they go about their own business. Ku ky'omusirikale waabwe akuuma Lukwago eyakubagana n'abasirikale abaali bazze ku mulimu Kasingye agambye nti ng'omuntu yenna omulasiza poliisi okukola emirimu gyayo egiri mu mateeka bagenda kumukwata avunaanibwe. If police officers come to arrest anybody lawfully and any other person, whether he was a bodyguard or not, resist this officer to be arrested lawfully, he will also be arrested. Joseph Setimba ne Mutebi Sulaiman yakusakira eggulo lino. Rabu Kadi TV.